abalwadde nga 10 babadde baamaze okufa era nga abalala babadde 6 gye bali. Ttiimu zaffe bwe zaakoze okunoonyereza zaazudde nti ate era mu kyalo ekyo kyennyini eky'ekyamayembe waliwo ffaamu nga 2 era nga nawo wabadde ng'ebisolo bifa mu ffaamu eyo. Ekyo nno kyatuyambye okwongera okutulaga nti ekirwadde kino kiyinza okuba nga kiva mu bisolo ne kijja mu bantu. Twakwataganye dda ne ttiimu ey'ebyebisolo ku disitulikiti okulaba nti nabo banoonyereza ku sayidi yaabwe ey'ebisolo nga naffe eno bwe twakoze ne tujjako sampo ku balwadde ababiri abaabaddeyo era sampo ezo zaatwalibwa e Kampala. Tusuubira mu nnaku nga 2 okuva kati tujja kuba nga tufunye results okutukakasa oba kituufu disitulikiti yaffe tulinamu anthrax oba nedda. Twongera okukubiriza abantu nti mu kiseera kino okututegeeza abo bonna abalina obulwadde abalina obubonero obwefaananyiriza ku kirwadde kino tusobole okulaba nti abantu bano bafuna obujjanjabi. Kubanga ekibaddewo abantu bo babadde bagamba nti malogo naye nga tewali malogo ate ng'era beeyunira amasabo bo gye baagala okukola ki okugenda okufuna obujjanjabi ekitali kituufu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.